nga tutandikiddeko wa mukulu gwe bayita Gravity OMUTUJJU abadde ne press conference olunaku olwaleero. Emboozi zonna mubadde muziwulira olunaku olwaleero. Gravity OMUTUJJU yavaayo wiiki ewedde nga maliza ekivulu kye ekyasula okuba ate nga yaleeta abantu emitwalo 3 ye nga bwe yategeeza abamawulire. Wano no yaviirayo n'ategeeza nti empologoma 3 Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleon tebalina kye bagamba ndongo ya ggwanga Uganda. Bangi ne beebuuza Gravity abadde atya. Ssente ze zimuwunzizza, waliwo abamutumye, byonna ne bibasobera. Abantu bamuvumye ne bamuvuma ne bamuteeka wali. Kati amakya g'olunaku olwaleero press conference ekyagenda mu maaso n'ebimu ku ebyo byesobodde okuba ate nga afunako. Gravity OMUTUJJU avuddeyo ne yeetonda. Era wano wasobodde okuba ate nga akabye n'amaziga. Yeetondedde bannamawulire ku ebyo ebigambo ebizze nga byogerwa. Byayogera Bebe Cool, Chameleon nti abazza mu kyalo. Agambye nti abantu bamuvumye ne bamuvuma ne bamuvuma. Ebimu ku bigambo byasobodde okuba ate nga ayogera Gravity OMUTUJJU gonambuulira. Gravity akabya kajanja yesiize robu oba ayina kyabala. Bangi ne bagamba nti Gravity oba ekintu oyagala kiddukamu. Yalumba empologoma 3 naye tewali yamuzzeemu wadde n'akamu. Mpozi anawuliriza kayimba aka Bobi Wine bakayita size yo. Chameleon yagamba nti owakabi anigo gulawo ku mulyango anigolaba. Bebe Cool n'agamba nti kaba kamwako. Wulira Gravity nga akaaba. Nyimba zo oyimba ebitazimba ofulumya agayimba yimba kensi bwe yayuga tegera nesirika nekugamba yesi gayimba yimba ofuna kensi ekaba gayimba yimba nena omwakyetekamu yatukimanyi omanya abantu abandyako. Awo nga akaaba asookedde ku Keizi n'agamba nti Keizi yavaayo n'avuma ennyimba ze nti byayimba tebiriiyo, ennyimba zayimba za buwemu. Agambye nti waliwo abazinyumirwa. Wulira. Waliwo abazinyumirwa. Mulina platforms ez'amaanyi ezinsinga. Musinga kukola obuyingi. Eyasinyiwa okukola kiki bajja kukkiriza. Ne bwe mba mutuufu. Ekyenjogera si kibi. Si kibi, si nekyenjogedde kibi. Tokubagamba lumamala l'okukisa basinziza musango okitegedde. Bagamba kaba kamwako. Waliwo ebigambo byasobola okuba ate ng'ayogerera empologoma 3. Bagamba waliwo amateeka agafuga intaneti. Wulira. Kali nkubulika go mazima ga Katonda. Sizalawo abawagizi bawe mugenda kunyiigira naye abayimbi bammwe baanafuwa. Nga we bajja abayimbi abaliwo ne banafuwa. Eno generation si yammwe. Tegeere ate kati tukakasizza kuba tuyimbye show zino abayimbi bonna teri muyimbi abalanze. N'ebisayi bijjudde dda nga ne drop zabo ziraba. Kanize drop ya Bobi Wine mbanja agazaaki. Eya gundi Chameleon mbanja agazaaki. Awulidde. Abo bonna tewali yamuzzeemu wadde n'akamu naye asobodde okuba ate nga atandise okukaaba. Gravity yavaayo n'agamba nti abayimbi bano tebalina kye bamugamba. Bangi ate guno omwaka simanyi na kumanya. Omwaka gwensinza oyimba ate mubasinza ozalawa. Ate gye maze ozuula e Uganda wano. Kola ssente bodda ku bigambo by'abantu tosobola kukakasa muna Uganda. Tosobola kukakasa. Kwanza nakuba cricket over buli omu ng'agitya mu 2017. Buli omu atajja gikola n'enkola sayina na music by that time. Nakola tujjuze cricket over. Kiwulira. Omusajja yagamba nti atagejja atakogga olina gamba nze big size. Bobi Wine n'agamba nti bw'oba omulumbi oba omenya amateeka ga intaneti akabye tebamukutteeko wadde n'akamu. Gravity lwaki atandika alutandise naye alubuuseemu mangu. Wano nno omwana mulenzi sex birangirangi afulumiza akayimba bakayita kidogo. Aha. Yagamba ne Chameleon ebigambo bino. Chameleon teyampa drop. Abirabye kyemanyi gyali mu America. Chameleon obirabye tegeera nigoza dda kubira engoma n'ozina. Wano Gravity OMUTUJJU avuddeyo n'akulukusa amaziga nga yeetondera abayimbi Bobi Wine, Chameleon, Bebe Cool besobola okuba ate nga abagabo bagende balime olw'ebivumo byafunye ku mitimbagano abantu abamuvumye. Naye ng'agamba nti naye yali mutuufu. Bangi ne bagamba nti Gravity akabya kyejo oba yesiize kyapambalaaso oba loobo. Sooka ngambe ku Gravity. Aganike. Sebo. Agamba ate mwana wa maama. Steady. Anye ndikirira. Mpiri ne kijumba kote. Sebo. Kakati nze ngamba ku Gravity.
alina byagala okuyisaawo takabya gundi mazima merere mwana alina byagala okuyisaawo kati ali mutuugulaza. Okay, kale sebo. Hello? Abani. Soko ngambe. Naye ngambe rasi. Steady. Ono kyamba tekema ni wavuka makomi kukoma nsingi. Gravity wuya akabya amaziga. Oyo Gravity twamugamba ajja kwetondera ba agent. Gena agamba tasobola kwetonda. Bagamba nti oba ina wakayimba. Oba oli awo nayo obanga teeka kivulu. Ate ekivulu kyawedde. Abyanoonya mawulire. Kale sebo. Gravity akabye n'agamba nti bamuvuma mbwe ennyimba zayimba za buwemu, ennyimba si za makulu. Goyinza okugamba oti amaba mulimbye Gravity oba. Hello? Hello, Abani. Nalo nnyabo. Oba nekwerezo. Ennyabo. Kyovola babayimbi ebiseera ebisinga bagaba balina bye bakozesa kati wekiraga yali alina byakozesezza. Esooka abo abantu abasatu ngoma nnene waawo tebakwatagana naye ng'era ate bamala tebakwatagana. Kati Gravity yeetereze era byakozesa balikwereza. Kale nnyabo. Gravity engeri gyakivaamu bibadde bikyamusobedde naye Gravity kino kye yatandika okulumba empologoma 3 tewali n'emu yayogedde nno. Tewali n'omu Bobi Wine Chameleon Bebe Cool. Just wuliriza luyimba lwa Bobi Wine baluyita size yo. Bebe Cool yakuba kamwako. Tebakaba kamwako. Minzaani. Chameleon agamba nti tunula wabweru ani golaba. Atakogga atagejja wulira. Soko ngamba ma Gravity oyo. Boss. Unakobula kamzina chana mukaka. Neba aba Gravity yalumba kyatamanyi. Ezo ngomede baje zingiramu. Dale zikugende nyo. Yatoko kumanya. Kapiki wa inakugwa. Kayimba inakayimba katikale taka tukalinde. Kaya kye kya isawo yengaji. Kale sebo. Ye mukulu oyo Gravity omukulu Gravity avuddeyo n'akuba omulanga wakatimba namawulire mboze njaji kuletera yonna agambye munnamawulire gwe bayita Keizi kyamukoze. Keizi yamugamba nti ennyimba ze tezinyuma, ennyimba ziwemula n'ennyimba za Gravity teziwemula. Ndoza teziwemula.